Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegatta ku lunaku olwaleero njagala tutunuulire eddagala eryo liyitibwa Cloves. Cloves zeezo kisookera ddala Cloves ezo mu Uganda wano weeziri bulungi nnyo ziyitibwa Cloves oba Clove zeezo zeetegereze bulungi nnyo. Cloves ezo nungi nnyo. Ekisooka ddagala, ekirala bye bimu ebiteekebwa mu caayi n'onywa ka caayi ne kakuwoomera nga kawunya akawoowo n'owulira ng'ekyamazima caayi akyukidde ddala. Ate erudda ddagala liyambira ddala emibiri gyaffe, n'olwekyo njagadde mbeere nga nzibalaga. Ekisooka, Cloves zino ziteekebwa mu caayi omukalu osobola oziteekamu bulungi nnyo, ne mu caayi ow'amata obeera osobola oziteekamu. Mu kuziteeka mu caayi ofunako entonotono kisinziira bungi bwa caayi gw'ofumba. Mmwe abafumba caayi mu woteeri singa ofuna Cloves zino n'ebirala ebigenda mu caayi eby'enjawulo n'obeera ng'ozisekuliramu, ofuna akanu akatonotono ako oba n'oziteeka mu kaveera n'ozisekula n'ozikoonakoona ne zigonda n'oziyiwa mu caayi gw'oli mu kufumba. Caayi wo agenda kuwunya akawoowo akalungi, ate ekirala agenda kubeera wa njawulo. Omuntu yenna anaamunywako ajja kuwulira nga caayi wa njawulo. Cloves ezo nnungi nnyo ziteeka mu caayi, ate gwe agenda oziteeka mu caayi ow'amata, jjukira ebirungo by'amata osobola okusooka n'obitokosaako mu tuzzi ne bitokota. Kati ebirungo ebyo by'ogenda okuteeka mu caayi w'amata ne Cloves ezo ziteekemu. Caayi w'amata oyo agenda kubeera muwoomu nnyo nnyo. Naddala mu aba woteeri mugezeko zeetegereza, muzifumbire mu mata ge mugenda okuguza bakasitoma, bajja gawoomerwa. Ekikulu ky'olina okutunuulira kumanya nti nziteekamu ntya ne zitatta mata, kye kyokka ky'olina okumanya. Osooka n'ofumba amazzi g'ogenda okuteeka mu mata ago, sooka ogatokose. Kati amazzi ago ng'ogatokosa teekamu ebirungo bino, oba ntangawuuzi oba Cloves oba mudalasini oba jjira, iliiki, byonna by'ofunye osobola obigatta wamu n'obiyiwa mu mazzi ago g'otokosa. Kati amazzi ago we gatokota beera ng'oyiwamu amata ago. Amata tegajja kufa singa osooka n'okola bw'otyo. N'olwekyo njagadde mbeere nga nkibabuuliramu abaagala ogifumbira mu mata. Ekirala, Cloves zino osobola oziteeka bulungi nnyo mu nva zonna, oba nnyama oba byennyanja oba bijanjaalo, kwegamba enva zonna z'obeera ofumbye osobola okuteekamu Cloves ezo, ozifuna nga bw'oziraba. Kisinziira bungi bw'enva bw'obeera ofumbye. Funako obuweke oba 5 oba 10, busekulire mu kanu, yiyo engeri gy'obusekulamu. Kati bw'obeera osiika enva ezo beera ng'obusuulamu ng'obusekudde, bugenda kuwoomesa enva zo z'oli mu kufumba. Enva ezo zigenda kufuuka za njawulo olw'ensonga nti Cloves ezo zirina akawoowo akalungi, n'ekirala zongeramu n'obeera ng'ozira n'obeera ng'olina ky'owuliramu eky'enjawulo. N'olwekyo Cloves ezo ziteekebwa mu nva zonna z'obeera oli mu kufumba. Ekirala, era ziteekebwa mu muceere, bye bimu ebirungo ebigenda mu muceere. N'olwekyo naawe agenda okufumba omuceere ogenda kusiika piraawo, beera ng'ofuna Cloves zino n'ebirala. Teeka mu kanu, zisekule. Bw'omala ozisekula, bw'obeera osiika omuceere, ziteeke mu muceere gwogwo ng'oli mu kusiika. Omuceere gugenda kubeera muwoomu nnyo. Cloves zigendera ddala bulungi nnyo mu muceere. Ekintu ekirala, Cloves zino ziyambako nnyo ku ggwe omulwadde atawanyizibwa obuzibu bwa sukaali. Mu ddagala eryo ly'obeera olina okunywa oba caayi ono gw'obeera ofumbye gwe mutera okunywako gwe muteeka mu fulasika, osobola okuddira Cloves zino n'ozisekula n'ozisuula mu fulasika. Jjukira ebiseera ebisinga abatawanyizibwa sukaali mutera okubeera nga munywa ku caayi oyo alimu katangawuuzi wamu n'akadalasini. Kati na zino Cloves nazo sekulako, suula mu fulasika yeeyo eya caayi, beera ng'onywako mpolampola. Cloves nnungi nnyo ku ggwe ku mulwadde wa sukaali. Ekirala, mu abatawanyizibwa amannyo, ng'amannyo gakuluma gakumazeeko emirembe, Cloves zino lyerimu eddagala eryo lye bakolamu eddagala ly'amannyo. Naddala eddagala eryo nga liziyiza amannyo ago okubeera nga tegakuluma oba okubeera ng'ogajjanjaba gabeere nga gasirika. Cloves ezo ddagala nnyo ku ggwe alumizibwa amannyo. Okola otya? Bufune bulungi nnyo, busekulire ddala nnyo. Omala obusekula osobola obuteeka mu mazzi
agabuguma oba agannyogoga kale n'obeera nga buli ku makya ng'amazzi ago g'osennyesa amannyogo amannyo gajja kusirika tegajja kuddamu kuluma. Oba osobola okuyiiya n'ofuna engeri gy'obusekulamu n'oddira obusaano, ensaano eyo n'obeera ng'ogiyiwa ewali erinnya erikuluma, erinnya eryo lijja kuba lisirika bulungi nnyo. Naye ng'ekikulu kya byonna beera ng'ozinnyika, osobola okuzinnyika ne zirwamu mu mazzi ne zimalamu ennaku nga 3-4. Kati amazzi ago n'obeera ng'ogasennyesa amannyo tegagenda kuddamu kuluma. Cloves zijjanjaba bulungi nnyo amannyo agaluma. Ekirala, abatawaanyizibwa ensusu zibamazeeko emirembe. Bw'ofuna ekikulumye ku lususu nga wasigala akazimbye, kwegamba ng'olususu lwo si lulungi n'omulundi n'ogumu, osobola okufuna ku oyiro wa Cloves oyo mulungi nnyo n'obeera ng'omwesiga ku lususu, ajja kuba akuuma olususu lwo okubeera nga terulumbibwa. N'ekirala, Cloves zino nnungi nnyo mu kujjanjaba naddala mu abakyala abasiibwa wansi, ng'olumbibwa obulwadde obw'okusiibwa wansi. Cloves zino ziyambako, ziba zijja kujjanjaba. Beera ng'obufuna bulungi nnyo, beera ng'obunnyika mu mazzi. Osobola okufuna ekicupa n'obuyiwamu n'oteekamu amazzi n'ofuna w'obuwummuza ne bumalawo ennaku nga 4 oba 3 nga buli omwo mu mazzi. Kati amazzi ago beera ng'ogasengejja bulungi nnyo, beera ng'ogatawaaza, gagenda kuyamba okubeera nga wejjanjaba okusiibwa okwo. Singa onaaba ogatawaaza ogayingiza munda, kigenda kuyamba okujjanjaba, togenda kubeera ng'osiibwa bulungi nnyo mu kujjanjaba obuzibu obwo obw'okusiibwa mu bakyala. Era n'ekirala, bufunza obukyala bwammwe mu abakyala. Obukola otya? Era naawe ofuna ekicupa n'ofuna nga buwererako ddala n'obuyiwa mu kicupa ekyo. Ekicupa n'oyiwamu amazzi ag'ekidomola agannyogoga nga mabisi, kale n'oyiwamu amazzi ago nga mabisi mu kicupa omwo mw'oyiye bu Cloves, n'osaanikirako bulungi, n'ofuna w'ogatereka ne gabeerawo k'ennaku 3-4 nga gali awo gaterese. Beera ng'amazzi ago gajjayo gasengejje bulungi. Bw'omala ogasengejja, beera ng'ogatawaaza ogayingiza munda. Gatawaaze ng'ogayingiza munda, ogenda kubeera ng'ofunda bulungi nnyo. Beera nga weekolako saaviisi ku nsonga y'okufunza ng'okozesa bu Cloves obwo. Bujja kuyamba, bufunza bulungi nnyo. Bw'oba osobodde, osobola okufuna kajjampuni, n'ofuna n'ekibwankulata, n'ofuna ne mukoweewumbeko, n'obuyengera mu mazzi ago aga Cloves, n'obuyengera mu nnyo. Bw'omala obiyenga bulungi bisengejje, era beera ng'otawaaza amazzi ago. Olunaku osobola okutawaaza emirundi nga 3 oba 4, kwegamba obudde bwonna bw'osobodde, emirundi gy'osobodde gy'oba otawaaza. Cloves ezo nnungi nnyo mu kufunza, zijja kuba zikufunza. Osobola ozikozesa zokka, osobola okwongeramu eddagala eryo lye nkugambye. Ebyo bye nsobodde okubeera nga nkubuulira ku Cloves ezo, naye nga zijjanjaba n'endwadde ezisingako awo. Ezo ze nsobodde okubeera nga nkubuulirako. Ebintu ebyo bigenda ku caayi eby'enjawulo biyamba nnyo emibiri gyaffe. Mugezeeko okubeera nga mubinoonya, mubeere nga mubinywa. Nga bwe munywa amajaani ne Cloves ezo muzinoonye. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eyo. WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Mubeere bulungi, mweraba.